Nga bulijjo gwe muganda wange yasalawo okwekumira Kampala TV ankubuuzaako nenkwebaza emirimu gy'otusizaako engalo. Olunaku lwa leero lunaku lwakubiri nga tuzze n'amawulire agakaggwawo essaawa eno. Gwena muganda wange ali ku channel eno nja kusooka nkusaba okusubscribinga, okulayikinga ate era n'okukomentinga omulamwa gwe tuba tuleeseeko okubanga tufuna endowooza yo. Naye amawulire genfunye olunaku olwaleero era nga wenjogerera essaawa eno meeting ekyagenda mu maaso wali mu parliament y'eggwanga eya Uganda nga omubaka amanyiddwa nga Mathias Mpuuga ojja kujjukira nti ng'ali wamu ne Sirwanyi Solomon n'omubaka omukyala owa Lubanda amanyiddwa nga Akampulira Prosi n'omubaka era omukyala okuva eri mu district y'e Zombo amanyiddwa nga Esther Afoyo Achan. Bano nno beeyongeza ssente enkola eyamanyibwa nga Service Award. Naye olunaku lwa leero press conference eri wali ku parliament y'eggwanga Uganda etudde nga ababaka bano baagala okuggibwamu oba bakomishona bano baagala baggibwemu obwesigwa. Ojja kujjukira nti omubaka amanyiddwa nga Theodore Ssekikubo avudde emabega ng'ajja akuba ekintu kino ng'agamba sipiika basaanye okuba nga bateesa ku nsonga zino naddala eza Service Award. Nga no bo beebuuza criteria ki mwe baayita okubeera nga ababaka bano baweebwa ssente ne bongezebwa. Naye ojja kujjukira nti Speaker wa Parliament y'eggwanga Uganda Right Honorable Anita Amonge omukyalo ono avuddengayo n'ateekawo kiremesa oba n'ateekawo emiziziko gibadde mingi okubeera nga abantu bano oba Theodore Ssekikubo ekirowoozo kikyaleeta tekiyitamu era nga azze alemesebwa. Kino nno nga kinyiizizza ababaka bangi si abo bokka gwe muganda wange atulaba abali ku ludda oluvuganya gavumenti wabula n'ababaka abava mu kibiina ekimanyiddwa nga ekya NRM nabo bazze balaga obutali bumativu bwabwe ku ngeri abakomishona bano abana gye baagamanyizibwamu ensimbi zino na nsonga ki eyali ebaweesezza ensimbi zino. Ojja kujjukira nti leader of opposition omwami amanyiddwa nga Joel Ssenyonyi emabegaawo yavaayo n'ateeka speaker ku nninga ng'amutegeeza nga ensonga eno yandibadde eteebwa ku order paper neebanga eteesebwako nga ye yavaayo n'alaga obutali bumativu bwe ng'ategeeza nti omwami Mathias Mpuuga naddala ye bwe yaddira mu bigere tayinza kuvaayo ne beeteeseza ssente nga bo ate ne zibaweebwa ssente ezo ne zitaleetebwa mu kakiiko ka parliament y'eggwanga Uganda. Naye era essaala ye n'okusabako kwonna akuzze kufa ttoge ng'omwami ono sipiika abadde tamuwadde mukisa gwonna okuvaayo okulaba nga ensonga eno eteesebwako. Naye olunaku olwaleero wali ku parliament omubaka amanyiddwa nga Theodore Ssekikubo avuddeyo n'akulemberamu babaka banne ng'ayagala ensonga eno eteebwe ku order paper ababaka bano bakomishona bano basobole okuba nga baggibwamu obwesigwa. Ojja kujjukira nti Mathias Mpuuga omubaka eyali leader of opposition yafuna obukadde bwali 5 ate ye Sirwanyi Solomon ono nno nga mubaka ava sides eri Bukoli country yafuna obukadde bwali 400 ate ye omubaka omukyala okuvaako wali Lubanda amanyiddwa nga Akampulire Prosi ono naye yafuna obukadde bwali 4 kwoteeka omubaka omukyala okuvaako sides eri Zombo Esther Afoyo Ochan ono nno naye yafuna obukadde 4. Newankubadde nga amaloboozi gazze gawulikika nga gazze geemulugunya nga galaga obutali bumativu bwabwe ku ngeri ki ababaka bano gye bafunamu ensimbi zino na engeri okusiimibwa kuno gye kwatuukibwako wabula eddoboozi lyabwe libadde terinawulirwa. Naye nga singa banaabeera bakuggibwamu bwesigwa omubaka Theodore Ssekikubo ng'akulembeddemu banne yeetaaga emikono gy'ababaka 7 okubeera nga ensonga eno eteekebwa ku order paper esobole okuba nga eteesebwako sinakindi ekubweko akalulu era singa akalulu nga kanaakubwa nga ababaka abasinga balaga obutali bumativu bwabwe kijja kuba kitegeeza nti mu parliament bajja kuba balonda bakomishona abapya. Ojja kujjukira nti ekibiina ki the National Unity Platform omukulembeze waakyo Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'ayita mu ssaabawandiisi w'ekibiina kino baavaayo ne bawandiika ebbaluwa ne bagiwandiikira parliament y'eggwanga Uganda ne bategeeza nti Mathias Mpuuga bo tebakyamutwala nga komishona waabwe newankubadde nga parliament yavaayo n'ebalaga amateeka gaayo kwetambulira nti ng'ekibiina ekisobola keera bukeezi ne kigamba nti komishona oyo tumuggyeeyo wabula waliwo emitendera egiyitwamu
era ojja kujjukira ne mu kuziika okwabadde e Masaka omukulembeze w'ekibiina ki The National Unity Platform Robert Kyagulanyi yavuddeyo n'ayogera ku Mathias Mpuuga nga eyali commissioner wa National Unity Platform wabula teyamuadressinze nga commissioner wabula eyali commissioner. Kitegeeza nti singa ekiteeso kino kinaaba kiyiseemu ab'ekibiina kya NUP bajja kuba basagambiza waggulu okulaba nga kye baali basaba oba kye baadde balowooza Mathias Mpuuga okubanga agibwamu obwesigwa oba agibwayo okuwa commissioner kijja kubeera nga kituukidde. So geega amawulire olukiiko lukyagenda mu maaso essaawa eno tujja kwongera okutegeeza biki ebinaaba bivuddeyo naddala mu lukiiko olwo naki ababaka ekyenkomeredde kye banaaba bayimiriddeko naye nga gwe wekumire bwekumizi wano Kampala TV muganda wange tujja kubeera nga buli kimu tukikutuusaako.